Eno, ye Salam TV. So I spread it and love it. Prestige Margarine. Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نحمده ونصلي على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نكويبزا اكتوغو بريرا Omulabi wa Salam TV mutuzaamu amaanyi. Buli bwaba wakabaddewo konna ne mututuukirira. Kiraga nti mugoberera. Abatukubira ku busimu n'okuyita ku WhatsApp nga mutugamba seeka nnyamba omusomo ogwo gumpeereze, omusomo ogwo munsalire muko, omusomo ogwo kiba kiraga nti mugoberera. Just obo oyagala nawe kusigala ng'okyaguuliriza awamu n'okusaasaanya okutegeezaako abalala. Era abantu bangi naddala mu programu eno eyadda our special abansaba emisomo egyo. Wallahu alam lwaki muba mugisaba. Naye nze muli nsuubira mugisaba lwa bintu bibiri. Mwe bennyini okuba nti nno mugiwuliriza ekiseera nga kyakuyiga gye muli ate era mugisaba nga mulina be mwagala mugiweerezeeko oboolyawo ng'ebisomeseddwa naddala omusomo guno egikugenda mu layini y'abazadde n'abaana bangi simanyi lwaki mugisabye nnyo Sheikh bagisabye nnyo kiraga ndowooza bo babagala kuweereza oba baganda baabwe oba baana baabwe oba kiki kyonna kye kiri naye alhamdulillah nam alhaji abdusalaamu ali kino be nga programu eno yadda our special Tuli ne Sheikh Yasin Kiweewa nga bwe mumulaba era bwe twabadde olunaku olw'eggulo. Programu eno ekutuusibwako bannaffe aba Prestige. Era nkukubiriza nkugamba nti genda wonna w'omanyi edduuka. Prestige yetateekeddwa kuggwako waka. Tateekeddwa kuggwako kuggwawo waka. Ne products endala zonna. Otekeddwa okuba nti nno okenda mu kyapa Geno Enterprises n'oba nga weefulira products zino mu bungi bwazo. Sheikh olunaku olw'eggulo twalabye ku byafaayo ebyabo aba twabadde topic nti ebyafaayo byabagondera bakadde baabwe n'abaajeema naye olw'eggulo twatunuuliddeko kimu kubagonda nebye baakola ebibafuula ab'enjawulo tukyatambulira kwabo leero tugenda kubaajeema tulaze wa Sheikh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا يوم القيامة إنك ولي ذلك ومولاه فنعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير Mwebaza Allah azemna tina tusinkanya ku somo ya fejino mdawa special eranga butwebaza bannaffe bachapa jino enterprises abatusake misomo jino jogambye nti bantu bangi bagisabye obuli abo bafune mu ekyo kwebulirira mwatu omuntu ayinza okubanga tamanyi nti kyakola bukendevu ne bwawulira nga tukyogera wano amanya nti bukendevu era omuyizi omubi yaddeyo n'alowooza nti basomesa kunze fe wano tubadde tulina gwe tusomesaako nti fulani wabula olabiraawo nga kikutte naffe ffennyini ababisomesa okisomesa n'owulira nga okisomesa naye kikunyize nga bwe twalabye olunaku lwajjo osomesa ekyo n'owula nga kikunye tusaba allah jalla jalaaluhu abeere nga atuganyula na bigambo bino kuno ku dduniya n'oluvannyuma lw'edduniya atuwa okwebuulirira bakadde abakyabalina twongere okutereeza n'abaagenda kyetulina okubakulira ekinene kubeera nga tubasabira twalaba hadithi obujjukira nabbi sallallahu alaihi wasallam yagambira sahaba yafira bakadde okukulira mukadde we ebintu bitaano kaakati bwaba yagenda naawe omulimu ogwo
ogulina buze kibuzo nogantu twabadde gulu otandikira namu otandikira era tugenda kulabwa tulabe kitundu kubagonda nabajema lwaki abagonda bano tubaleta nnyo usiramu buno nabi sallallahu alayhi wasallam atugamba nnyo nti bashiru wala tunafiru mwenyo musinge nnyo okusanyusa okusinga okunakuwaza okunakuwaza kati wemba webifaananyi ebyenjawulo ku bantu abagonda oba oli awo naawe oyinza okwegomba y'omu oga nka nkola engoli bwe yakola ki n'ate n'abajema nabo tugenda kubakola ki tugenda kubatunulirako insha allahu taala eggulo olunaku lwa jjo twalabye ebigambo bingi ebyabalongoofu abaasooka okuva ku waayisi gwe twalabye musajja atalaba ku nabbi ne nabbi n'agamba baswahaba nti bwe mumulaba mugambe abasabire ku dduwa kyenno kituma ebintu bingi kitegeeza nti waliwo abaddu ba Allah nga bwomulaba mugamba yampe nti mpa ku dduwa olwebintu era buli lwe kituufu sheikh buli lwotuulamu ddalasa oyiga bingi ebbanga lyemmaze mu ddalasa eno eya mande n'olwokubiri kiwaindu ddalasa mande n'olwokubiri essaawa taano ku mukaaga nsomye bingi kubanga ffe tugamba nti ebyo tebiriyo weesabire era tugamba nti okujjako ayinza okugamba nti kale akusabira ye maama oba taata ono eyabalala mu seka yasini nsabira ku dduwa ono owaisi yali talina gwasaala ku bano nadala umaru yali talina gwazaala ku baswaba bye yagamba yaga nti bwemulaba musabe ki bulaba ng'omuntu ng'ali mu mbeera ennungi kugamba nga alabikamu ali kumpi ne katonda mu byomusabanga nnyo edduwa nabbi sallallahu alayhi wasallam yagambako umaru yali agenda mu umura nabbi yagamba mu umaru nti bwotuuka eto la tanisana fi duwaika ya ahi twetabire mu dduwa zammwe muganda wange nabbi yagamba umaru tamwerabire mu dduwa nabbi nakwala nabbi yedduwa naye atuma umaru kubanga amanyi nti umaru gyagenda makka wakulu okusingayo eno gyakoze ki yasigadde kkiriza olwaleero tweyongereyo n'omusomo gwaffe tutandike era n'omu ku balongoofu abaasooka bamuyitanga umar bun dhar oyo yali muzadde bamubuuza ekibuuzo nti kaifa kaana biru ibuni kabika yalina mutabani we naye nga mugonvu nnyo nibamubuuza nti omwana we obugonvu bwomwogerako kubanga omuzadde mulungi ategeera naga nti omwana wange ono mulungi akola kino ne kino namwamuuza nti yakukoleranga biki ebiraga nti yali mulungi gyoli n'agamba nti okumanya omwana wange yali mulungi aga nti maama shaitu naharan saatambulako naye mu budde bwa misana kati n'akatono illa masha khalfi yantambuliranga mabega nga nze nyina okubeera mu maaso ye ng'ali mabega olaba nti mukugondera abakadde mulimu just okutambula obutambuzi totekeddwa okutambula omwana azaalwa ku layini emu ne maama wo bana taatawo oba kumubeera mu maaso olina kumubeera luddawa mabega naga nti wala lailan era tetwatambulako kiro illa masha amaami ate ekiro yambeeranga mu maaso emisana yabeeranga mabega nga bodi gaadi wange ekiro yabeera mu maaso ekyalibadde mu maaso ekiyinza okutuusa ku maama obuzibutaata obuzibu butuuke kunze nga ye lukomera oluziyiza omukadde okutuukibwako obuzibu naaga nti wala raka sathan wa ana tahtahu tiyalinnyako ddaala nga nze ndi wansi ekitegeeza bwetwabanga tulinnya maddaala ng'alina okundeka nze nyina okusooka okulinnya eddaala abo baali bantu obasomako n'ogamba nti obaffe tuli biki nabbi sallallahu alayhi wasallam okutuuka okugamba nti khairu lkuruni karni omulembe ogusinga omulungi gwe bane abange bempangadde nabo summa allazina yalunahum oluvannyuma bagenda okubaddirira summa allazina yalunahum n'abagenda okubaddirira summa yakunu fitina yagamba summa alamthal falamthal nga bwe bagenda okuddiŋŋana summa yakunu fitina oluvannyuma kibeere kikemwa kino ekyafaayo nakisoma nempuliranga kugamba simanya allah tusaasire n'abaana baffe nze nyina ekyafaayo kyagwa waffe jajja bajjajjaffe bafiirwa maama waabwe abazaala
kitegeza jajja waba tata baffe kaisemu ba mukaka iseko yafa kaiseko mukaka iseko yafa kati ba jajja bana bana baba zenzi baba zalanga mwibali ne babera aho ba ulita kusula mulumbe ne basula mulumbe bano bakitaffe bali bawasiza bakyala babwe ne baddaye wabwe nga bamaze okuziika ne beebaka baka kitaabwe bali muki mulumbe wano bwe bakumawo enkeera balabe ku bakitaabwe bajjanga omu omu ne babalinda ne baggwayo bwe babalinda okuggwayo ne babayita nga bali awo basajja bakulu ng'otegeera nali sitegeere n'emboozi kitange yaginyumiza mwasuzeewo abasebo nti twazeeyo waka ne twebaka twadde tukooye nnyo maama waabwe nga yeyafudde jajja wa bataata baffe okay bano bajajja basulawo abasajja naye bano bataata bayita oli jajja baddayo ne beebaka abayita oli jajja baddayo ne beebaka kiba okuzaali kumpi awo emituba basajja bakulu nga bawasizza ne bakyala baabwe ne babagalamiza bonna ne bakuba kibo basajja bakulu nga bawasizza ne bakyala baabwe ne babagalamiza baleka batya bakitaabwe mulumbe naye gwallahi olwaleero obikira omwana gw'ozaala n'okujja n'atajja n'agamba nti nabadde bbize naye n'agambye nti omwana wange saatambulako misana okujjako yambeeranga mabega bwe twatambulanga ekiro nga yabeera mu maaso bwaba nga kulinnya madaala nga nze tayinza kulinnya ddala n'abeera mu maaso nga ndi mabega yakakasanga nti yali mabega nze ndi mumaaso bano be baali abantu ono abulaithi omu ku balongofu abaasooka agamba nti kaana la yamuru waladahu makhafata an yasihi fi dhalika fayastawjibu nnaar bwe yamanya obukulu bw'abakadde yatyanga n'okulagira omwana we gw'azaala nti mukolera kino naga nti omwana nyinza omumulagira nekimulema okukola nayokyebwa omuliro kubanga buli muzadde kyakulagira okiinako obusobozi tokiinaako busobozi buli lwotakikola muliro wakikulagiridde olina okusala amagezi kyonna okulaba nga kikolebwa oba nga kimutuukako kati yeeraga nti bwe nategeera ekyo nti omwana bw'aba ajja emimuli natyanga n'okumulagira namuleka neebo beetumanga bokka naye ffe tulinda batugambe nti sukaali yaweddewo tulinda batugambe nti sabbuuni yaweddewo tulinda bwe ddala omuntu atasobola kuyiya n'ogamba nti kiro za sukaali 10 zenagula tezikola mwezi wakula otya kiro z'omunnyu sabbuuni gwe nagula ebokisi tasobola kukola myezi ebiri wakula otya n'olinda bamala okukubira si mukazi watu ateekemu naye atayimu we akuba essimu akusaba munnyu akusaba sabbuuni akusaba sukaali mukadde we teyewalirinze kukulagira buli lwanakulagira ayinza okulagira nga tolina ssente bwekinakulema muliro weekubirize wekkolabe nga buli kintu kyonna omukadde kyeyeetaaga obeere ng'oli yagamba nti yanjijja ku byedduniya nandekera byakhira abakadde tubalekerewo byakhira bakole buladdi bwabwe naye nowola maama w'omuntu ng'ali mukatale ayimba ndiboota abaana be gye bali nomusanga mukazi wattu atambuza kyayi afumba buugi naye abaana bakulu bakola ki gye bali abonaabona ono maamunu agamba nti lam ara ahadun abarra bi abihi min fadl buni yahya maamunu ono khalifa omumanyi wa asulu labasi yagamba saalabako muntu mukiseera kyaffe yagondera bakadde be kwenkana fadl buni yahya naga nti kana abuuhu la yatawadau illa bimai sakhin okumanya ali mwana mugonvu fadl buni yahya taata we yahya tiyafunanga wuzu okujjako nga agifunyisa amazzi gabuguma amazzi gefunyisanga wuzu galina okuba nga gakola ki famanaahu sujjan min alwukudi fi lailati lbarida lumwe obudde bwali bunyogoga nnyo n'alemererwa okubanga anaabulwa wabugumiriza taata we amazzi gagenda okufunisa wuzu falamma akhadha yahya madjaahu yahya bwe yeebaka ng'alaba nti talina amazzi gagenda kufuna wuzu alemereddwa waliwo abantu nga bwanaabisa amazzi aganyogoga n'okulwala akolaki kama fadli ila inai min annuhasi famalaa ma wa adinaahu min almisbah
ono mwana chi yakola ngalaba tata yeba setanavye olwa mazaga nyogoga tibaina ni wogaba bagafumba unyumba baina mwetala tadoba abamanyi tala tadoba bya bana myaka 18 kati tibachaji mwa tocha abamanyi kando bamanyi kando akatugambe kando yakuma kando mu nyumba na nateka amazi musefuria obaya gateka mu binika na agateka waguru wa kando amazi gali mu binika agradi waguru wachi wa kando falam yazal kaima wa huwa fi yadaihi ila sabah yakwata amazi ago mu binika oba musefuria bwati gali wasi wa kando waguru wa kando kitufu yali bade tadoba kubanga dokande manyo kugwamu okugwawo naba manyitala tadoba kali nateka amazzi kutadoba gabugumemu okutuuka obudde bwa bwacha hatta yastaikizu walada min manami fatawadha bilmai sakin okutuuka muzeru yazuku kechiro nanaba amazzige agocha nenga gocheza nachi Allahu akbar tadoba ani agamugo agakoze ote mwana atetenkanyiza tata chayagala kifune nefile tusubula kutetenkanya oluhalero era we muganda tata nemereddwa olemererwa otya yenga teyalemererwa kugwe kati yabwe bagondera bakadde baba bagamba lumwera watola barajul min walada wa ayaskiyahu luli omulumu omuzadde yasaba omwana we namuganda njagala mazzi ga kunywa falama atahu biinai wajadahu kad nama ruwayezi muzigamba ya gali mata ndala zigamba gali mazi na agenda okuleta katugamenti gali mata ya mugani mwana wangijagala kunywa kumata ya sanga biyebase sanga mzei yebase famazala wakifa wa inafi yadihi one yale saa mata ya imide na mata kumuliange chafa chino chefa na nyelizene chafa fubu kabali ababu utikirwe jinja na imirira ku muryango nga mataga muri mungalo hatta staikadha waladahu min nawmi fasaqahu okutusa muzeru yazukuka kumacha nanyu amata ononga imirira ku muryango ago na amata ne gulwa lero ne bobo tutute bintu biwereza buwereza mukozi yakola boya labira dalanga yeye ayino kubanga akole demukaddewa imam hafiz dhahabi agamba mu kitabo kibajital kabair ayogira ku kigambo cyabakadde na yugamba nti ayuha almudhi'u al-akil al-huquq wange gubira gajjalide udidde byoteke dokola no biragajjalira naga nti birrul walidaini alayka dayn okugondira abakadde manya nti banje juri abakadde oba okubagonda sibya kweyagalira waba banje liba kubanja liyo nokola ki okutukiriza wa anta tata'atahu bitiba'shin tatribul janna bizamika wa hiya tahta akdami ummika gwe mukugondira bakadde bo oyinza okwebuza abuza kubina ebirala byetukola n'olowooza nti we wali ejjana weerabidde nti ejjana tahta akdami ummik wali wa mama we ejjana weeri watata we ejjana weekola ki weeri n'agamba nti okumanya ejjana weeri ne maama okumugondera bbanja hamalatuka kino ekifaananyi kakikuddizeyo emabega yaga nti maama wo yakuwanidde mu lubuto lwe fi bataniha mu lubuto lwe 9 ashuri okumala emyezi mwenda ngoli mu lubuto lwe naye emyezi egyo mwenda ka anaa 9 hijaji nga giringa emyaka omwenda buli mwezi nga guzito wa mwaka emyaka ebbanga liwamala ngoli mu lubuto lwe wakabatat indalu alwadhi ma yadhibul mahj ate mu kiseera ky'okuzaala n'ayita mu mbeera esobola okusanya obulamu bwe era bangi abakadde gwobula n'agamba nti yafudde akolaki azaala abaganda baganda fujja malusu kutaka yafiride musanya kubanga byokuzaala nabyo biri biyadilla yagani thumma sabila yasarahu Allah yayangu yekubo mwogenda okola ki okuyita nakuzaalira mu mbeera enzibu ngo yagala okutegeera omukadde nti azaala mu mbeera nzibu ojowere omuwerekereko mukyala wo ng'agenda okuzaala oba ojowerekere ku mukwano gwo ng'agenda okuzaala oba gwe yali azaddeko otegeera nti kuno kwendiko kufa omukyala akuba omulanga n'aleekaana n'akola byonna naye ngaayagala mwana we abeere mulamu era bwakazaala ate mukubiranga asooka kubuuza kali ku mbeera ki n'agamba nti wa arudaatka min thadiiha labanan n'atakoma ku ebyo yali badde akoma ku ebyo n'agamba nti emyezi mwenda gye nakuteeka mu lubuto
nkuzadde ogwange guwedde nina kunyonsa kubererie emyaka ebiri nata kuma mwecho dhahabi agamba nti gasalat biyaminiha ankal adha yakwazi sanga mkono gwo gwaddyo guno ogulye emmere okuyonja obuchafu wenawa wewe chafu waziza bechifana nchomwana yeyo nonede omukono guno ogwaddyo mama nga gwakozesa okuyonja omwana ono namala nagulise emmere enchigachi gambe chimulese ya minwa kubanga gwe mukono guliye ogulya yali baddenga sigwa akozesa kuyonja naye gwe yakozesa ngo kuyonja naga ntu wa atharatka ala nafsiha bilgadha yeyerekerezanga naga nga yagala buli kalunji ko nagwo bokalya yene yerekereza kalunji ko nobo gobo kakola ki kalya agantu wasajatta hijraha laka mahdan nodire kifuba kine kabera akatoke wagenda nga noza okuguzanyura akana jekazanyide mukagenda okudda mu kifuba mama akakole akatoko kifuba kye naga ntfa ina aswabaka marad au shakaya adharat min al asaf fawka nihaya bwalwalanga mu oba nogonda mu mama nga alage nyike nobuzibu bwatusemu kubanga omwana wakoze eki alwadde wa atwalat al huzn wa nahaita nabera munakwavu nakaba nakaba wabadhat malaha litabib walau khiyirat baina hayatika wa mautiha latalabat hayatika bi'ala sautiha nakwe sabambi sente zezo na zalina akasente akechichala walu akasente kawaita akechichala obaka akiragalo baka akiembu ne ku mwana akakola ki kabayo eranga ku omubuziza ekibuzo ekitufu bagamba dhahabi aganti ngabo omubuza baina hayatika wa mautiha nti gwo kubera omulamu oba yafe mama yanukanaga nti fazali mfe niyo mwana wanga akoleki oyi mama nagamba dhahabi lhadha wa kama amaltaha bisui lkhulk mirara ne mwana gwe bwetandika bimeka byokabiza mama nga akaba kubulumi wayitamu naye ati kati omukabya maki mazika aganti fadata laka bitaufik sirran wa jahara mama yakusabira ngo obere bulungi sirran wa jahara ngachikola mukyama ni mulwatu toyina agenda kusabira rusabira lutufu toyina agenda kuwa duwa ntufu nga mama akuzala ye duwa yeva kuno kumutima abalayinza okuva kuno kumumwa neye mama eva kumuchi yensonga lwachi duwa yo mukadde baga nti wakati wayo ne wakati wa Allah tewali hijabu tewali jiji kubanga eva mu egenda kutuka kumumwa ngevudde munda naye agandi fala mahtajati inda alkibar ilaika weyakweta giddengo okuze jaltaha min ahwan alashya alayka omufuli adalanga wa wansi tatekedwa kwetaga nakubire simu nomala wiki nga tonagenda nakubire simu nomala yo mwezi nga tonagenda mwana wange nakugamba nti jangu nyina kye kugamba namulabako nzija tata we yalwala nabera kundiri namuga nti mwana wange jangu namugamba nti tata nti amafuta gaje masaka ga busere nenga gante amafuta gaje masaka ga busere ayine bimotoke bikola ku masaka road era etsimu yaddamu okujeddamu okufuna nge mugamba ntata wa food teyamulabako kati yamuyitanga namufula ahwan la ashiya namufula nti kyekintu ekyo wansi agandi fashabita obere uwono olye mmere nokuta wahiya jaia mama nga jali muyala tata jali muyala warawaita nobera ngo ofune ebyokunywa buli kya kunywa mu firije woje ekiri wahiya kania yano nyakatunda takalaba amazanywa ga mukidumula negwe wo mu fridge buli kya kunywa buli mu soda buli mu juice wa buli kika amazi agali musigegano yeganywa gwa amazi agali mu oganja uro oganja uro sigegana ga kidumula ganywa oina mu water joni emiyembe jiri buli chonde kiri mu fridge mu ekiri aganti wa kadamta alaiha zaujatka wa auladika bil ihsan omukwano Allah gwe yagamba kulaga omukwa omukadde n'obugonvu obiraga mukyala wo n'abaana bo okusinga bwo wabiraga mukadde wo waqabalta aidaiha binisiyani mama we omwerabidde tokyamujjukira wasabala daika amraha wa huwa yasir buli kyakugamba olaba nti kikakanyavu buli kyakugamba olaba kizibu atenga kitufu mama byagamba bitono watwala alaika umriha wa huwa qasir olaba wangadde nnyo mama tafa
tata tafa gwe akufukidde kizibu agamba nti hijratuha wa mali hasiwaka nasir mama wa musenguka esente zote manje zigenda wakadikana yali mama ne tata yajimalani adhaka rajina hayatika be bagumire binyizo byonga bucyali mwana muto ne bagumire mbera yo naje wayita mungo cyali mwana mutembi bagalubere mulamu wa anta in hamalta adhahuma ategubu gumikirize byabwe no gama ntikali kambere naye mu bukadde in hamalta adhahuma gumikirize byabwe rajauta mautahi muganti katonda singa bakwala kwa mujanja bie kaga ni singa Allah mtuwala na umula. Simanyo watu bagarizo wa umuliji waji baganda tumanyi yo. Simanyi katandikira wa insha Allah. Naam, alhamdulillah. Chitundu echisoka wa chitubu chibade. Program Da'wa Special ne Prestige Margarine. Tuline Sheikh Yasin Chwewa. Nzikiriza mbeko baka buengendo kuwa. Mruvanyi marobu dachi kangabu satu boka. Tugenda kubanga tukomawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri tulaba atera kubikwatagana ku byafaayo eri abo abaaliko n'abakadde nga nawe bw'obalina naye bye baabakolera oba empisa gye baba bayisaamu naawe ogitegeere ogoberere obooleke katujje tovaawo. So ours pretty, taste it and love it. Prestige Margarine. I'm one of the scientists now doing research on plastic technology recycling, where we can be able to produce other products from plastic waste. For example, we are trying to develop a plastic tile with sand plastic tile, that it is unbreakable, it can be shifted from one roof to another. So this is a project we are working on. It's our initiative as Kazire Group of trying to reduce waste from the environment. Brothers and sisters, Taso Butonde for a better Uganda. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank, and NBS TV. Biolino kukula, obere steady. Pinio, jikume nga chama, tujibulira muntu yenna. Kababere wa Luganda luo, emikwano, obaba kula mubanga. Tujiwandika wantu wonna, era tujitereka mu simu yo. In partnership with Uganda Communications Commission, Bank of Uganda, MTN Uganda, Stanbic Bank, Uganda Bankers Association, United Media, Equity, and MTN Momo. Meet Stone Atwine, the co-founder of Eversend, a startup that is building financial technology from Uganda to the world. From currency exchange to business banking, Stone and his team are doing it all. Stone embodies the grit and the commitment to take a startup from nothing to something. Stone, keep building. You are unstoppable. MTN, the unstoppable network, celebrates you. Download the Eversend app and together, let's support Ugandans like Stone who are driving our country's unstoppable progress. So ours pretty, taste it and love it. Prestige Margarine. بسم الله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وبعد كل سايو مبوباك وطفوك فنا نينكواني زمجتون ريشوك ويل فوقنا ما سونا البروغرام يفيا دعوة سبيشو نغتوليني Prestige Prestige يتكا مسنتي هتيرانغا Prestige يونو akumunyisibwa banno aba chapa General Enterprises wali mu kikubo obo yagala box meka bano bangenda kuanjula. Of course kati bobogye no kuanjula oyina okutwala Prestige go ino kuteka matemulekera uno kuteka teka mob kebe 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 kebe
mutekemu teka mu prestige obo kwata biboxi sinoganti ingeze kuanjula kambo twalile biboxi bya prestige 10 abiri twali tabu so ato twalile kone sabuni jama otwalile ko ne buto otwalile ko ne tosi byonna obana nabo batwalile ko ne bano bino ngaba abazo kubuza abana bato na bakuru ngobowa nodozi zafe ngabelira ate kina coach ngobowa nodozi ezanala ngabelira so bingi mwe bangenda kuchala agenda kwanjula nokulaba ku bantu bamwe bimwino okugula walimu chapa General Enterprises mchikubo Sheikh Yasin agotuchalina ye era tugene maso mukutunulira ensonga yabakati bismillahir rahmanir rahim jawa tumalizizo chitumbisha wakati chino wiche jyo tuandike kubana inshallah tuchagena maso tubagambidwe tugambya imam dhahabi akulaga mukadde ja kujana bichi byo musasula dhahabi yafundikire bigambo bye aganti bwe no mwana azalwa oyino kuchimanya anti kadina haka antafif wa etabika fi hakihima ya tabu latifu Allah mubintu bya kugana okubera ngolaga ekintu ekikakanya nokwekaba nokubogolira bakadde tukulanga ekintu kyonna ekiraga nti okakanyiza bakadde lwaki satuakabu fi duniyaka bi ukukil banin bwono kikola nolaga ekintu kyonna ekijemera bakadde Allah agenda kukuboneriza n'abaana bo bagenda kikola abaana kyokola mukadde abaana bagenda kikola ki agantu wa fil akhira bil budi min rabbil alamin atakuluna kulwe nkomero kuno kunsaba na abana bobo uzala bagenda kuisa bubi ataku nkomero Allah tayagala kutunula nako umuntu yali omubyeri bakadde Mungu tayagala kola chi era agenda kugamba ya mulki yamanti sagala kutunula ko lwansonga dhalika bima kaddamat yadaka kulubi wakola byomanyidde dalaka katambi kukako biwakulanga mukadde usagala kutunula ko wa anna Allah laysa bidhallam lil Allah taliya zamanya baddu walwe chafayo kitisa akinyuzi baba muita Awam bin Haushab radiyallahu anhu Awam anyagamba nti nazaltu marrat hayya agamba nti lumuna genda kukitundu kuchalo bunatuka kuchale echo wa ila janibi dhalika al hayya maqbara ne kuokulana echale echo waliyo limbo kulimbo mulimbo obu falamma kana ba'da al-asri buliruvanyo losla yatsuru inge wedde buya ngasuri ye wedde inshaka mina al-qabri walu kaburi ye yuza kwamba ye janga mwe chituli mulimbe yo fa kharaja ar-rajulu ra'sahu ra'sul himar mukaburi ye yunga muvamu musajjanga ino mutwe ngulingo mutogwe ndogoyi wajisduhu jasadul insan yomubiri gwa muntu nengo mutogwachi kwandokwe aganti fanahika thalatha nahikati nalekane endekana satu ngendo goyibwera kana nakabenka nga lwavayo bwate omuntu nagujayo nga akabe mirundi esatu ngendo goyibwakolechi ndogo imwinzi okubanga temujimanye ne mu bintu ina maluboza amabi ndogo ye thumma ntabaka alayhi alqabr agamba anti bwe yamalanga awamu aganti bwe yamalanga kabuli ngedawo nga yebikanga bwe badde agan faiza ajuz takzil sha'r au sawfa nagenda kulaba mukchalo kukwali ko mchala nga mukadde yali nga ali mumvirize aziteleza oba sawfa ndoniraga baye ali mudibali yandichwandi tajukira chi yali akolo baye ali mudiku dibali ya yandiga nga bali na chibaita gazil nga bali ba ngabuga enviri bazikula chiba baziranga baya lyalanga diba lyandiga oba enviri za muntu one agandi ekimukubibide agandi faqala timraa omukuba chala bali kuchala echo na ngamba titara tilka la juz olabo mukadoyo alange enviri nemkultu malaha nimugandi mukadali ko chichi nze kine wunchiza kuchalo kino kabuli eri vamu dobozi omusajja ono mubiri gwa muntu nayo muto gwachi gwa ndogo naga tilka umu hadha omuchalo uyu mukadde yali azalo uyu musajja gubazi kamukabuli uyu omukaddon yali akola ki kultu wa makana kisoto
byali bityawo kiki ekyali wakati wa mama n'omwana gwazaala. Kalat omukyala n'angamba nti omuvubuka oli kana yashirabu khamra yawangalia kuna kukyalo nga munyuwa mwenge mutamivu. Faidha raha takulu lahu umuhu bwe yakomanga we wakanga atamidi mama wenga amugamba nti yabu naiya mwana wange takullah mwana wange takatonda ila mata tashirabu hadha lkhamr ogera kumala banga chingo nyo mwenge ogula kitoti Allah nova ku mwenge. Fayakulu laha omwana ngadda mwambo yamugamba ti inama anti tanhiqina kama yanhiq alhimar tondeka niranga yende ko ibozireka nira ozireka mwana ngabwaga mama tondeka nira ngando ndogo ibozikola chi ozireka na qalat famata ba'da al-asr mvubuko yafa asringe wedde pamaliza kusala asringe natasadde nafa qalat mvu chala nyumyoli anyumizono sahaba yogere chafacho fahuwa yanshaku anhu al-qabr ba'da al-asr kulli yawm yakandi buli luvanyuma lwa sala ya asri kaburi eyo jamu lwatika fayani haku thalatha nahqat omvubuka navayo omuto gulinga gwandogoyi omubiri gwa muntu narekane ndekana meka satu ndekana za ndogoyi thuma yantabiku alayhi al-qabr wudvanyuma lwa chimala kaburi nedda echo ebangalo nabwe kiri ekyafaayo ekyo imamu asbahani yakyogera ayagala okukimanya agende mu bito bya asbahani akinoonya mama kyeyamugamba otabu omwana gye yafuna kati n'abaana mutegeere bakadde bamukiki bagamba ono asma yatugamba nti haddathani rajulu min alarabi waliwo omusajja omu yali munama walungu yanyumiza naŋŋamba ti kharajitu atlubu aaqu nnaasi wa abaru nnaasi aga nti lumunna tambula ku kitundu nga noonya ani asinga okugondera Katonda, ani asinga okugondera bakadde be, n'ani asinga okujimira bakadde be mu bantu b'oku kitundu. Aga fakuntu atufu bil ahya hatta ntahaitu ila sheikhu fi netolola ebyalo bya bantu bonna, natuuka ku musajja nga mukulu mu myaka, nefu unqihi hablu, ng'asibiddwa omuguwa mu bulago. Muguwa mu buki? Aga nti yastaki bidalu, nga bamunywesa nga bugamba nti nkutte embuzi bamunywesa amazzi bidalu nga gali mu bucket la tatwikuhu libil fi lhajira nga nendogoyi tesobola kubeera nga eganywa amazzi ago kuyama embeera omusajja gyayitamu nga nzibu nnyo walharu shadid engamiya tesobola ate nga omusana gumwokya nnyo naye ng'ali mu kibonezo ekyekika ekyowaggulu bamukutte n'omuguwa nga bobakwata embuzi wa khalfahu shab nga yali amukutte mu mukono eno yali muvubuka nga muto myaka mito fi yadi hablu min qidwati mala yadribu bihi nga kutto omuguwa omulala ate nga bwamukuba bakuba musajja mukadde ono amukutte nga embuzi bw'ogiteekamu omuguwa mu bulago bamunywesa amazzi amazzi gokya omusana mungi endo engamiya tesobola nayo ganywa nga omusajja ali mu mbeera nzibu wakad shaka dhahru bidhalika alhabl omugongo gwe gwonna gw'omusajja ono mukulu nga gwonna gujjudde bazita batya nga bakuba ekibooko tubiyita ebikuyiro ebikuyiro oba enkovu enkovu nga eza omuguwa guno gwali gumukubwa aga nti fakultu ono anyumya n'agamba nti nagamba omuvubuka ono yali agamba akuba omusajja oyo ti amaata takillah fi hadha sheikh ddala toyinza bwetotya Allah kumusajja mukulu gwobonyabonya adhaifu omunafu bwati omukola byaki ama yakfihi ma huwa fihi min hadha alhabl hatta tadribu omuguwa gwokka gwomutadde oguli mu bulago gumumala kibonerezo kinene ate otaddeko n'okumukuba qala innahuma hadha abi nagamba nti ate gwe kyoyogera kira naye ate oyo taata wange oba okyasuubira mbu musajja mukulu sina musajja mukulu kyokka kitanga oyo enkola ebyo kultu fala jazaka llahu khaira naga ndi mwana gwoli mubi nze gwambadde mayi nti oba muddu taatawo qala askut namugamba nti sirika tuddamu kwogera fahakadha kana huwa yasnau bi abihi naga kino kyemukola kyeyakolanga kitaawe kyeyakolanga jjajja kati nange kyemukola ki kyemukola wakadha kana abuhu yasnau bijaddihi
atene jeje nechi ya kulanga itatawe fakultu hadha aku nas nanganti onumu wajemu kuchitundu taliku mtuwaba dewa no wiche wede ne kunyumirize chafayo sicha sichika denyo chali Saudi Arabia echwa musajja mukuru yakula bo yakula nga mugaga abana bibala batafa Allah namugizisa namuleto bulwadde abana bagira kusikire mali nenga ate musajja mukuru tafa abana nebete satu mukoze tutyo kufa muna ganti anze nja musobola namukwata namuteka mu motoka yateka mu motoka namtwala mu dungu li Saudi Arabia nga boli manyi nenge kimutesiza mudungu tayagala kumutta bulayagala amuleke ya afi afeyeka bensoro zinamuli yao benjala abachichi bwe yaimiriranga mvuka walabiranga twalidala muntu amulaba agamba kitawe ndi vamo tuka yange muzeyi yagamba nti nyongera ku wali maso namuga nti lwachi maso vamo tuka yange namuga nyongera ku wali maso chogendo kunkula nchitegede nenge nyongera ku wali maso namuga nti maso lwachi namugamba nti oyagala kunzita naye wali we natira tata wange na kino kyonkoze nange kinakula tata wange era ali awo yafira nange bobonzitira umvubuka nagamba tata we namugamba nti yingire motoka tuddeyo kino kikume kunze kigo kitegeza kigenda kutulondola kati bano kyali kibalondola banange kama atadino tudano chokola mukadde uche kigenda kukulema birru abaakum tabirrukum abnaakum mubere barunji eri bakadde bamwe abanda bamwe bajja kuba barunji sajja abona naye mwana ngandi kiyakola jajja ne jajja kiyakola kitegeza kisikire none yali akikola ne yali akimind nange kigenda kula ki agamba thumma jiltu hatta ntahaitu ila shab akanenta ambule kyalo nesangu mvuko mlala wafi unqihi zubail fihi shekhun ka anahu farkhara aga nesanga nga mvunga mvubuka nga ayino mvusajjo mukuru nenga mukwata nga ngola bola yaga ka anahu farkhara nga bola bile chikoke chito fakana yadau baina yadaihi fi kulli saa fayazukuhu kama yazuku alfarha nga bulisawa mulira ayino mvusajjo mukuru nebu chisawa mukolechi mulira fakultu ma hadha nimuganti yugolira atenga mukadde chichi kala abi oyitata wakad harafa wa ana akafiluhu kultu hadha abaru alarab aga nasala okuberanga ngenda kumulabirira mugondere mukole buli kintu kyonna nga amuzanyisa tata ali musanyu naga ntike kitegeza ano ya singo okuba mu bagonvu agondera bakadde era naga nti oli ya singi yali abadde asingo bujemu atoni ya singo okuba omugonvu eri bakadde era bagamba nti anna aku kana aka kana yajarra abahu fi birajli ila babi liyakhruju min ad-dar waluwo omwana omu mujemu bakadde benga bajjange wakanga asamba basambi mufulume tata fuluma mama fuluma fakana lahu walad aaku minhu naye ati yazaala omwana atenga omwana mubi ono yasambanga basambi bafulume nazaala omwana ate omwana naaba mubi okusinga ikuiye omwana mubi asingo yakolachi wakana yajurruhu birijlihi ila shari ono yabasambanga kubafulumya mfuluma nyumba yange nasamba ono yabasambanga nabaita mustiti wonna mukubo nga omwana agenda asamba tata we ne mama we mukubo nga boganda mustiti yiyo kwa kitundu kyonna nga kimanyi nti ono omwana ye akubabakubasadebe nenga basasulwa kiri kibakola وإذا بلغ به الباب قال بيابتو سانغ وكاغي لابا كوبانغا غامبا حسبك ما كنت اجرا ابي الا الى هذا المكان اغانت تشمالا تشمالا تاتا نانغ بن نموبونيا بونيانغا وان واتواكو مانغا وان كومريانغو نمكوبانغا نافرمو مريانغو كاتنا وان وونكوميزا تشمالا اشتيغيزا اساسوليرا تشيري تشياكولا تشياكولا فيقول له ولدو مانا وينغا بوامغامبا hadha jazauka eno mpera katonda ajikosa sudde mwana we ya mugandi mpera katonda ajikoze echi wazaidu sadaqat minni alaika ebye yongedde ko nkusaddakide busaddasi kitegeza nkukubye ne nkuwamu ne bonus atulaba Allah akbar lillahi alhamd saba Allah tutase bireme kubera
mu famile zaffe bireme ffe tutuukako n'abaana baffe n'abazzukulu. Bwabanga wabaddewo alina embeera embi gyoyisaamu muzaddewo, bino ebyafaayo birina kyamanyi nnyo kye bitegeeza gy'oli. Ky'osiga ky'okungula, ekyo kyennyini ky'okola bakadde bo kijja kutuuka ekiseera abaana bo bakikukole. Alabirira bakadde be n'otabanywesa mafuta ng'obawane ku ssente, ofuba okulaba nti ekibulawo ekitaliiwo wakatolinda kiggweewo, naawe ababa bajja okukola nga nabo bakulabirira, bakufaako, bakwagala, bakutwalako ne ku check up mu ddwaliro nga tonnaba kulwala, kubanga naawe bwe wayisa ababo. Atafaayo, atasobola wadde okusasula omutwalo oba ebiri okugamba nti nnoka ngenda kujjanjaba taata, n'anoonya n'ezigula panado maama ne zimubula. Atasobola wadde n'akatono kulowooza nti kaŋŋende ndabeko ku maama oba kankuba akasimu oba kankole ki. Manya nti naawe ekiseera kijja kutuuka nga bakikola ggwe. Saba Allah tutaase bye byasobako, Allah abeerenga abasonyiwa, atusonyiwe ate kireme kugenderera ebirungi bye twakola era bye tukolera mu abakikyabalina bye mukolera bakadde bammwe. Allah abawe abaana bammwe babikola ate nga basinzizaawo ku bulungi bwabyo gye muli. Tugenda maaso ne programu yaffe. Alhamdulillah, ndaba eddakiika zigenderera naye era tukyayinayo ziweranga mukaaga insha Allah oba musanvu. Katugende maaso ne shekhe naye njongera kubategeeza prestige kwoteeka ne product endala zonna eza chapa. Nam shekhe, bismillahi rahmani rahim. Atuwaumaliriza ekitundu kino eky'omwana yali badde ate ne mukadde we. Waliwo omulongoofu omu bamuyita Bashar bin Harith agamba nti alwalad bilqurbi min ummihi, abaana nga bwetuzaalwa omwana ebbanga lyomala ngu oli ku lusegere lwa maama, oli kumpi ne maama wo, hayutasmau nafasahu, notegera yasuza atya, awungeziza atya, ali atya, afdal oba mulungi min alladhi yadrubu bisaifihi fi sabilillahi azza wa jalla, okusinga omuntu agenze mu jihadi. Tewaliwo kya bbeeyi biseera ebyokwekala jihadi. Naye nakulaga nti okulabirira mukaddewo n'omanya maama yasuza atya, kisinga omuntu agenze mu jihadi. Agandi wanadhari ilaiha afdal min kulli shay, ate bwoba omutunuddeko okutunulako kusinga buli kintu kyonna. Okutunulako noga nti ndabye ku maama, ndabye taata, kusinga buli kintu kyonna kyolowooza ku nsi katuye maama. Onfarkade agamba nti qara'tu fi ba'd alkutub, aganda soma mu bitabo ebimu, ma barru waladahu mada basarihi ila walidayhi, aganti omwana ebbanga lyamalanga atunuulidde amaaso gagolekeza bakadde be, aba mugonvu nnyo buli lwotunula bwoti ku bakadde bo, naga nti wa inna nadhara ilayhima ibada, okuba tunulako obutunuzi bwoti obanga omuntu ali muswala, obanga omuntu ali mukusiiba, okuba tunulako ndi ndaba ku maama saawa eno, ndaba ku taata. Naga nti wala yambagi lilwalad ayamshi baina yadai walidaihi, tekigwana omwana ng'otambula kutambulira mu maaso ga mukaddewo, wala yatakallamu idha shahida, toyogera nganga mukadde ayogera sirika, taata bwabaye ng'ayogera sirika. Uliriza Ibn Mahruza atugamba nti man masha baina yadai abihi faqad aqa, bwoba otambula ne taatawo mutambula n'omubeera mu maaso oba omaze okuwandiikibwa mu bajeemu, illa ayamshi kumaita lahu liladha ani tariki, okujjako okumusingako ku bigere katono ng'olina ejjinja lyolengedde lyagenda okwekoonako, n'ogenda olijja olina eriggwa lyolaba, olina kyolaba ekitajja mumusanyusa ku mukkubo, ogenda okijja okyuka okkirizibwa okumubeera mu maaso. Aga nti waman daa abaahu bi ismihi au bikuniyatihi, Allah akbar, okuyita obuyisi taatawo erinnya lye oba kuniya
Obano mugamba. Enye party ke. Kuni ya yetata Yasini. Linye party ke. Owila kuchitundu. Pamwita tata Yasini. Tata Yasini. Nawe na ita tata Yasini. Tata Yasini. Ni agamba nti achikula fakadi aka huo. Bomu jemede. Tata wote pamwita Haji. Tata tewamuita ma, mtata tewamuita seka. Tata wa tata. Obwa seka sibuwa mumuwa. Obwa Haji sibuwa mumuwa. Tewamuita tata medi sibuwa mumu zarida. Mama tewamuita mama gundi. Mama tewamuita Hajati. Mama wa mama. Erinyali ya mama mama. Erinyali ya tata tata. Gana mala sibuwa gamutumari kawala wakamuite. Awalaka muite Haji. Awalaka muite doktor. Awalaka muite seka. Awalaka muite honaribo. Awalaka muite mama gundi. Awalaka babi muite. Negwe chigambo cho mama. Echigambo cho chibere tata. Echibono chikula uja kuwandi kwa mubana. Aba gomvu. Panange nisonga ya bakade. Nene. Buta niko kujogi lako. Owili lako kenyini nge kufumita. Netusaba Allah jalla jalalu wa berenga. Akugondeza kiriza tijikomi yao netusaba Allah jalla jalalu watu okubanga tegedde bigambo bino nokubikolira ko nyalo kwebaza abachapa bano bakoze mulimo munene so muguno kubadde munene byo tumisa kuba kadine tuba tugona ukatomweka nekati tuyingide ko deep mulimo kuba tukolide munene tusaba Allah jalla jalalu abtusulize musera eranga mwemba gamba ngatumaliriza tyatite mwera bila muzata and others hija ndu umra banange muje tubawandise tugende mu hijja y'umwaka guno hijja twabagamba nti nga ogwokusatunga lumuntu bate tukyawandisa buli anagende Makka jangu we wandise ngogwokusatutende gunatuka tusange wawali ku Makai shopping center kitisenge number 38 tubera mu Luberera wawano ku Mambule Road nga Kalerwe senge kizimbe bakita MK complex opposite ne office ya RCC weka wempe walu masjidira kidina otuberawo hatu singa nya Allah hatu unundi ugujia, hatu singa na wichijia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bwebi chono wivade, nuna kuruwa lero. Ate ngachiwa chitegeza nti. Anyway, program gadewo wiki kwezo zetumera na zeza da'wa special ne Prestige Majarine. Chima chitegeza, insha Allah, Allah tumisabatu tuseyo, tusinga na ate wiki ejia. Ni hii malilizanga nyongi la baka latila products zinazo na zitubo njisibwa chapa General Enterprises ntituzi soso waze atefewe tuzagale tuzagazi senawa lala umutubu wakusanga ayoza mkati aze Jose Satosi awatali tosi ze njoza uwe chitole nti anze jama yesabuni wange Prestige bwatyo. Echibiriti, oinakoze sa solio, oinakoze sabuni lanzo, nabiyo na echo chimulage, ntichente kedua okubera nacho ebanga liyo na bisasa anye, bibunyise, bilage na abalala kubanga, biebirimu omugaso. Alhaja Abdu Salamu Alichinobe, nkwagaliza wiki enunji, saba Allah ate atusinkanye wiki ja. Gatuli wala mwira, gatuli basanyufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So are spready, taste it and love it. Prestige Majarine. Eno, yes, Salam TV.